Nalo kenge jenifo emi akabili mwesa to mkomufu kakatongo le pasko kuchalondo uge mgombo leka ula mudisiti yobu yuke mchisila chino. Yale mkufundi la wako ulpalo kuzali la waka natafuna biyabi wona. Nga afode momse mungi chamulitide. Okwati waka munguluzi ya msula. Mucho tunga kumomulido. Na kuzali ziseo nga satu. Satu nya. Ya genze la kuhi ya kusete. Mwano na kabe njala. Ngamba kampato obutoke mutereko kuba waliwo obutoke nembusula mu mazi au kamunguluze nankuba kuba nali ngenda kubujjako kamunguluze najja nankuba enteke emikono mchoto abemirya nabala byo bya bibulide dala kwe kweseregali ekinnansi okuli okwekye ekikutiya ne bamuyiwako evu lyakyo ka ngati byonna biganye onange mutuyambe mwana nokutukako emikono nga tutunula kuba wakiri ekigero otuula wansi ne weekuuta kuuta keno ne kati omukazi omukulu ng'oyo okumwambula bamunaze ng'omwana omuto tusaba buyambi bannange abazadde ab'ekisa muyambe ku mukyalo ono asobole okujjanjaba famire ye naye babeereo kuba bawe naye mupakasi nalukenga asangidwa mu lulumi obwamanyi ennyo nga n'amukubirya ne babadde baze okumulabako agambye nti obwavu bamutuusiza wano kuba asinga alina obuyambi wakiri yaligenze mu ddwaliro e Kawolo ne bamujjanjaba bwavu singa alina ssente singa tafaanana bw'atyo obwavu bututta bubifa abakyala naddala bali mu byalo yoka basawo mu ddwaliro e Kawolo abatagadde kubatuukiriza bawakanyiza eky'okusaba obulwadde ensimbi ne bagamba nti ekiri mu ndowooza z'abantu bwe nali nga ndi olubuto nga ŋŋenda ng'ewa meta naye ng'ebiseera ebimusinga sigenda nga ŋŋenda olumu oluusi sigenda ate omwami oluusi tabeera wano oluusi afunye sente oluusi tafunye agendayo mu kyalo n'anoonya sente oluusi zibuze oluusi ne tusula enjala n'omwana oyo ebyo nga biri bityo abasajja bali mu kisa titula baana abawambiddwa nkati omu yalabiseeko osaka kasula emyaka ena ne munne Innocent muliro emyaka omusanvu abeegana nasana be bawambiddwa omusajja atategerika n'abatwala mu kifo nga munyundo yakalabikako era ng'ayogedde ebyaliwo nti owa neiba ye n'akomawo oluvannyuma ne tumuzuula n'atubuulira nti omusajja yabajja waka we baali bazannyira n'abalinyisa takisi bwe baalinnya takisi mangu ne bavaawo ne bava mu takisi mbu ne batuukeyo mu maaso ne balinnya ne booda kirabika olugendo lwali luwanvuko kati omwana agamba bwe baatuukeeyo n'abakwasa afande nti ng'afande yaabasuza Rehema Nasali asangiddwa ng'ali mazigo olw'omwana we obutalabikako ategeeza nga bali mu kutya nti omwana ayinza okuba yasaddaakibwa naye poliisi zonna ez'egganda Kawempe Odi Kampala yonna twagendayo naye nga batugamba ekintu kyekimu mulekewo ebibakwatako n'amannya g'omwana ne bwafaanana omwogezi wa poliisi mu kampani Mian Patrick Onyango ategeeza nti n'obali mu kunoonya omwana ono gy'ali twasindise message poliisi zaffe zonna mu Uganda singa balabye omwana oyo oba singa bafunyeko information ku mwana oyo batuweereze Mukasa Kivumbi ne Abubatu Sebakusakidde Gulino Rwaukedde TV.